Abavubuka bano abawambye ofiisi y'ekitebe kya JEM olunaku lw'eggulo era ne beegabira n'agafo agasaba mu kibiina, wabula bano tebasobodde kubugumya na mbooge ku kitebe oluvannyuma lw'abakulembeze baabwe okweddiza ekitebe olwaleero. Situli mu buwambe, abavubuka twayogedde nabo era ffe tusuubira nti bantu bakulu bamembazi ba JEM bamanyi engeri gye tukolamu emirimu gyaffe. Akulira ekibiina kino Asuman Basalirwa naye olwaleero zeetegese ng'onaze n'ekibinja ky'abakanyama okutangira abayinza okumulemesa okuyingira ofiisi za JEM. Kigambibwa nti olukiiko lw'ekibiina olw'oku ntikko lwatudde olunaku lw'eggulo n'abavubuka bano era okukkakkana nga bapondose. Olwa jjo twatutte obuvunaanyizibwa okubeera ne meetings nabo era tukyali mu meetings nabo era tulowooza nti engagement oba discussions zetuyina zijja kuvaamu omulamwa ogunaatutwala mu maaso. Eyabadde yawaŋŋamizza ku bukulu bwa JEM Ssentongo Kyamundu alabise nga apondonse akakasiza olusisinkana luno, wabula n'alabula abakulu tebataakole ku bibaluma bajja kudamba wambe. Naye era twagala okubawa sounding warning, twagala okubalabula nti singa baddamu okwebulankanya ku mirimu tetujja kulonzalonza, tujja kuddamu obuyinza tuweddize. Gubadde teguli gutyo, avubuka abeyita Unemployment Youth Association nabo olwaleero balidde matereke ne poliisi, bali bagezaako okutambuza ebigere okutwalya ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kaihura ekiwandiiko ekisaba poliisi olukusa okuba enkungaana mu Kampala okutandika n'omwezi guno. Banaade balekanira waggulu nga bwe bayimba ennyimba eziraga obutali mumativu olw'ebbula ly'emirimu mu ggwanga, tebabaganyiza kweyongera ku kitebe kya poliisi enaggulu. Okukakkana poliisi ebakutte ne batwala ku poliisi ya Jinja Road nga bagenda kugulwako omusango gw'okusasamaza abantu. Ivan Chimulichiguzi, NTV Akaongezi.